olunaku lwaleero tukedde kwolekera enkambi y'abanoonyi b'obubudamu eyitibwa Nakivale esangibwa mu disitulikiti ye Isingiro. Eno abadduse ekibambulira e Burundi gye batwaliddwa. We tutuukiddewo ng'abanoonyi b'obubudamu bano beeyongedde era nga beewandiisa okusobola okufunayo banaabeera. Bangi ku bano balabiddwako nga batambudde n'abaana baabwe era n'obukoobu nabwo balabika ku maaso. Abalala balina n'ebisago olw'okutambuza ebigere okuva e Burundi okutuuka kuno. Bano bagamba nti embeera ewaabwe bagenze okulaba nga tebajja gisobola kwe kudduka. Kamusanga mu nzu zikabatemagura. There is some political parties called the Imbonerakure. When they found you in the house exactly, they kill you. Abalala bagamba nti embeera y'obunkenke n'obutabanguko ebawudde ku bantu baabwe ekibaviiriddeko okudduka ewaabwe. Ndabafite emigo ntabwo bali mu Buganda ntabwo bara ati n'abaana babiri n'omukazi wa kusatu naye tebali wano basigale eyo mu Burundi naye tamanyi kye bali. Enjala kye kimu kubiisiza abantu bano obubi naddala abaana abato abavudde ku by'okuzannya ne basalawo okwebaka. Abaatuukako emabegako mu kaseera kano bali kubuzibwa ebibuuzo okkakasa oba ddala abanoonyi b'obubudamu. Bw'abakwasaganya ensonga z'okuwa abantu bano obudamu bagamba nti buli lukya abantu beeyongera obungi okuva e Burundi era kati bali mu 13,000. So we are talking about 3,595 individuals from Burundi since the year began. They are all claiming to free from the political tensions in that country. Ku balaza twafunye abantu 357. Then ku lwokubiri twafunye abantu 377. Then olwaleero budde buno twakawandiika abantu 275. So which means abantu bakyajira ddala mu ki mu bungi kubanga era abajja batugamba embeera e Burundi eyongera kuwonooneka. Enteekateeka ez'okuteekera abantu bano aw'okubeera zatandise dda. Tugezezzaako okwogera n'abantu be tukwatagana nabo bwe tuba nga tuweereza balefigis okugeza nga ebitongole ebigabi by'obuyambi UNHCR, WFP n'ebitongole ebirala okulaba nti byetegeka ate era nabyo biweereza omulanga mu bakama baabwe. Wano we tuli kye kifo abanoonyi b'obubudamu okuva e Burundi we bateereddwa mu kaseera kano ng'enteekateeka endala zigenda mu maaso okukolebwa. Oba tetumanyi bulungi oba ekifo kino kigenda kuba mala bulungi kubanga buli lukya beeyongera okujja mu ggwanga. Suhail Mugabi, NTV, Nakivale Settlement Camp.